us not to go to court. In any case, they argued that we would further be giving a stamp of legitimacy on General Museveni's rule. However, on the other side, other Ugandans were arguing that since we are given the same precedent of believing in the power of the people, but most importantly, putting the truth before their eyes, and also arguing that our biggest weapon has always been exposure. They have so much hope now because there are many more Ugandans that have actually been exposed in the politics of the country. Many more Ugandans have picked interest in the way their country is being run. That is why you are seeing this massive change that is being fought by guns. So they thought that it's important for us to continue, one, pursuing every last legal option. And therefore, they argued that even though it is clear that our courts of law have been showing signs of fear and compromise, they said, and we agreed with them, that it's important to put our judiciary at a test. Even when we know that General Museveni has historically intimidated the judiciary, as it was noted by the former Chief Justice, Professor Kanyehamba, we said that we want to once again, one, demonstrate ourselves as a group of people who believe in the rule of law, but most importantly, as people who want to put to test every last legal step. So, ladies and gentlemen, I hereby once again announce that we, as a National Unity Platform that I lead, have decided to petition the Supreme Court of Uganda. It is the final channel being the no. Olunaku olwalero Bobi Wine ayogedde ku nsonga z'omusango. A press conference ajikubye wakawe. Era we tutegeeredde nti headquarters za NUP polisi yaziwamba. Polisi yaziwamba tebakkirizibwa gendayo ky'ovola bakati. Ekuŋŋaana zonna bazikuba magere ewa Bobi Wine. Ekyo nno kye kirungi ky'okubeera n'omukulembeze yakolamu. Tebereza ng'omukulembeze wamwe ye zanero. Apangisa. Avangisa oba bamusuza chonacho chachiri zanero dadde olinya nawo sobolo teka weliryo oinawo inzo kubolo kungana lwechibi nacho katugambe musajja wafuli ayizo kubolo kungane wakawe walaba ne kala yibusho kagana of course tasobola naye Bobi Wine obusobozo bwabulina okubolo kungana mu makagi chimeza jichiri che dabagambye ko mu story eri. Na ya gambi ya soka bi ulira ku Judith Nabakooba, nadako na ulira ku deputy IGP. Mbuku ya bi ulira. Kankwe Bobi Wine, anyonyole kubibuzo, ebi mubuzi duwa press conference. There was also a question about the letter that I wrote to the NBS TV protesting their biased nature and their compromising nature in reporting about the elections. First and foremost, I want to remind you that that was a protest letter, and in my own analysis and the analysis of my team, that is the most decent, brotherly, and human thing that we could do to communicate our dissatisfaction. So I stand by every word in that letter, and I reassert it that we have it as a policy, as a value, to be clear and be assertive whenever anybody is wrong. If we can call General Museveni to order, we can call anybody to order. And we remind all Ugandans that we can and must also be called to order. That is what we believe. When you are wrong, no matter who you are. The Electoral Commission declared that nobody had the right to have a tally center or even to announce results. While everybody else was telling, we still ask questions why and how NBS TV retained their right to have a tally center, which they communicated all through. But most importantly, how and where did they get those results? They were lying. Those are questions that deserve answers. So we still stand by our opinion that
We believe that NBS TV was used to defeat the will of the people of Uganda illegally and unconstitutionally. And we continue to say with all due respect that that was wrong, it is wrong now, and it will be wrong in the future. And we remind them that all our corporate bodies that have been used by dictatorships to defeat the will of the people have many times paid the price of their wrongdoing, soon or later. So we remind you that we wrote that letter in full due respect and with love. We did not call for any protest against NBS TV. We did not call upon, we did not call for any boycott. We did not call for any hatred. We know that very many NBS journalists have suffered the brutality of the regime in the line of duty. We respect them as journalists. We know they have some of the journalists that have held to their journalism values. But again, we assert that the media station was used illegally and wrongly. And the most decent thing they could do is to apologize to Ugandans because they were wrong. Bambuza Echibuzo Kumbaruwa Jenawandi Kira TV ya NBS Ngambatu Sako Okwe Murugunya. Ebaruwe yo tuwaji wandika mubuntu bulamu, tuwaji wandika mkubawe chitibwa, ila tuwaji wandika mumukwano. Kubanga tumanyi ne media ezanye chitundu chinene nyo kununula abantu n'okubeera n'obukulembeze obulungi. Era tuwaji bawandikira kubanga eyo ndoyoza yaffe era nkola yaffe ey'okugamba omuntu yenna amazima kabeerani. Bwe tuba tusobola okugamba mu M7 ne mundu ze amazima ne bwegabagana tuleetera obuzibu, tewali gwe tugenda butagamba mazima, buli omuntu gyamugamba amazima. Era kye tubaddenga tugamba Bannayuganda bonna nti naffe tetuli waggulu w'amateeka, era tetuli waggulu wa nnono ffena gye tukkiririzaamu, era naffe mutugambanga amazima ne bwe tubeera bakyamu, kubanga ekikyamu kibeera kikyamu n'ekituufu kibeera kituufu newankubadde ani aba akikoze. N'olw'ensonga eyo ebbaluwa eyo gye twawandika twagiwandika okulaga obutali bumativu, okulaga okwemulugunya, kubanga akakiiko k'ebyokulonda ffena twali tumanyi tikaawera omuntu yenna yenna okugatagata ivudde mu kulonda oba okubirangirira. Naye NBS yo yagambanga nti erina Political Command Center era negenda maaso n'okulangirira byagamba nti byava mu kulonda, naye nga tebatutegeezezza wa gye babijje. Tulowooza nti baakozesebwa ogezaako okulaga mu M7 nti yakulembedde newankubadde kyalikiriya nti awanguddwa buli wamu. Buli Munnayuganda kyebuuza oba ffena ffena baatugaana okugata oba okulangirira ebivudde mu kulonda bo baabijjawa nga be basooka okulangirira nga n'akakiiko k'ebyokulonda tekannalangirira ate ne balangirira ebikyamu. N'olw'ensonga eyo tugenda mu maaso n'okivumirira. Sijja kwerabira gamba nti NBS TV y'emu ku zi TV ezibadde ne bannamawulire abayimiriddewo ne batuusibwako n'obuzibu nga bali mu kola omulimu gwabwe mu kitiibwa, mu mazima ne mu bwerufu. Tubawanye ekitiibwa bannamawulire abo, naye ne bwe kuba owa munnamawulire ekitiibwa era ng'olaba omulimu amakula gwakola, tekigaana kwogera mazima eri bakama be bwe baba bakoze ekikyamu. N'olw'ensonga eyo, mu mwoyo omulungi, mwoyo gw'okuzimba eggwanga, kye twandisuubidde TV yaffe ennungi eya NBS okola kwe kuvaayo ne beetondera Bannayuganda, kubanga kye baakola kyali kikyamu era kyali kya bumenyi bw'amateeka. Naye era twongera obategeeza ti tetubibagamba byonna era tetubikola mu byonna mu mpalana, era tetwawise bantu kubaboola obabbaka oba kutuusa ku bakozi ba TV kikyamu, naye twabagambye mazima nga bwe gabeera. Eyo nno y'enkola yaffe era yeyina okubeera enkola eya Uganda empya. Mpozi bannange boogedde ne ku bigambo ebibadde bitambuzibwa nti twayise abantu bayimirize emirimu n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Ebyo nno nze nasoose kulaba mukyala n'abakoba nga yabyoge. Owokubiri nazeemu kulaba mwami Rokechi nga yabyogera. Bano abayekera abatufugira ku mudumu gw'emmundu njagala mujjukire nti yebadde nga enkola yaabwe. Ne mujja ekinaana bayambalanga uniform za gavumenti ne bagenda ne batemula abantu nga baagala okusawo enjogera. N'olw'ensonga eyo, ebyo poliisi byeyogera
tusababa na maulire mujibuze enyonyore gwanga mu bujuvu sija gamba nti abantu kibyo kwekalakasa nedda mu mateka gafe abantu badembe okwekalakasa nadala bakola buli kye bakola nga bakikola mu mateka so njagala okunga buli muntu ali eyo buli kyokola making sure okikola mu mateka making sure ogoberera mateka ate ffe tukiririza nnyo ne mu nkola y'okola bye tukola mu ngeri eri non-violent oba etalimu kulwanagana na kuyiwa musaayi nja kwogera ne ku bannaffe abaze batiisibwatiisibwa abaze bagobererwa ffenna bassebo ne bannyabo bwe mufuluma kati ssaawa zino mujja agendawo mujja kusangawo emmotoka enjeru ey'ekika kya premio ng'era erimu omusirikale omu oba ababiri naye nga ku bo kuliko omusirikale gwe bayita muhumuza nga buli we tuba tugenda agenda atulondoola ekyo tekiri ku nze nzeka naye kiri ku bannaffe bonna bw'ofuluma kati mujja kulaba emmotoka njeru eriko number plate UBG 90B ekyo kiri ku buli muntu yenna gwe tukola naye naddala abakulembeze abokuntiko abekibiina kya National Unity Platform. I'll say that in English. About the threats that all my colleagues are receiving, especially the leadership team of the NUP. When you get out of this gate, right now you'll find a car, a white Premio number UBG 490B with one or two police officers, but among them is a notorious Muhumuza. These are the ones that train me everywhere I go. And the same happens to all our leadership. But we are not scared. We know they do that, not because they are confident, but because they are scared. Finally, I will talk about the election tomorrow. Ladies and gentlemen, it is your democratic right. Not just a right, it is your duty to go and elect your leaders. So no matter the challenges that we are going through, please turn up and vote. Bad leaders are chosen by voters who do not vote. Please go out and vote. You know what we stand for. By now you know the National Unity Platform has an umbrella as a symbol. So wherever you go, look out for an umbrella as a symbol. But where we don't have candidates, look for change-seeking candidates. Look for candidates that represent you as an individual. You have the power. Kanjogere kuruna kuruencha waliyo okulonda. Jagalo kubajukiza bana Uganda banaffe mwena. Ne wankubade Twitter mukusomozebwa. Ne wankubade bisera sibyangu. Muveyo mulonde. Eryo si dembe lyo justi. Wabula buvunaanyizibwa abo okulonda kubanga abakulembeze ababi balondebwa abantu abalungi naye nga tebalonze. Kale nno vaayo ogende okulonda. Ffe nga National Unity Platform twongera obakubiriza nti abakandideeti baffe bonna balina akabonero akamanvuuli. So mujja balabira ku kabonero ke banaaba nako akamanvuuli buli wamu. Neyo mbitundu ebirala gye tutalina bakandideeti mulonde bakandideeti. Aba bakiikirira bakandideeti ba servant abakozi bamwe abatali ba bossi bamwe mwewale bakandideeti abagenda batunda oba bakandideeti abakiririza munnakyemalira so si mu maanyi g'abantu mwe muyina obuyinza n'olw'ensonga eyo mu bukozese kubanka kasa nti ekyokola mukimanyi mwebale nnyo mwebalire ddala I will not yeah, somebody is asked how far we are with the international petitions including the petition of the International Criminal Court. Everything is moving on and we want to show you results as soon as possible. But everything, every legal effort is being pursued and we know that sooner or later we are removing it. Video kano. Hi guys, abalayi ba definition banangu mwe nabo bagala nnyo abakomentinga abalikinga abasubscribinga. Amanyanga ngaba mpita pinki. Ndi wano Omani, abasinga mumanyi nga Fauzia. Bannange mwe bali kusubscribe nga Dafaino channel, mwe bali kulikinga, mwe bali commenting, mwe bali kubeera nga mulaba video yonna n'egwayo bannange.
temu kuma kwecho mberenga mweyo ngera okulikinga okukomentinga okusubscribinga da Final Channel akuletera kirungi kyoka ate byaleta bananga birungi tumwagale tuberenga akale tumulagala avunga jatulaga kubanga tukolera chamanya tukolera birungi byerere so loise tusubscribinga kwata mu link yao osubscribinga bananga tuberenga tugenda maso manya nga sigade pinki kambieka abantu bange tumira kwa mine daddy ne family yange ne tumira konze ne da foundation ozanyelo kwagala urayo nasobodo funa yo video loza kambo kutereko nga bweli enkola yaffe era ne kugambo sobolo weleza ka video ko enamba mujimanyi osobolo weleza ko ka video it is the Final Channel binde no I'm out.